alinde chitana tuka na wawedemu amanyi nga bikusobedde muliriza Luka 12 anamwenda najja kusula muliro kunsi ubanga gwaka nchaya galaji kekasera tungiremu amanyi sesamu no musumba Victor Francis Mutawe esaweno kuchikumi musambu Soul FM. Yebazibwe omurungi atenkanika atajirukuka abero mulamwe nakuzona bamuyita mukama waffe Yesu yafa nazikibwa nazukira yeye nyini yewe robujulizi naganti nalimfudde nekati ndi mulamu oyogo tusinza yeka tetuina omulala osibyo te mukwano ali ku mirimo jo agendo bugenzo okola anatero kunyuka ngo ganti musumba mutawe obedda ninze tusesem marate nzireka ate tunabaka na encha twebaza mukama mukama tukoze bulungi atenga atandika butandisi abagamba nti muri wano bali emitala mayanja abamwa kasera kano mugenda kwebaka ne before you go to bed soko sesem abamunga muge sawa ziri matumbi gabude yo muzuku se musesem sawa za matumbi budde abali mu teka teke sadism twebaza mukama kubanga ali wa munafe amanya zo musumba Victor Francis Mutawe akasera kakusesam yimuse mikono jo mubanga katona fomwesi gwatagalo kwebaza uli mulungi nyo atechisera chonna bible yokogera konti you are the same yesterday today and forever Ebrania 13:8 Hebrews 13:8 Bible ganti obera bomujo lero ne minembe jonna tata twagalo kwebaza kubanga tojirukuka atete wenkanika webale kabaka bakabaka tukwebaza mukama omuyize bintu bina webale kabaka bakabaka katonda atachukane ngochuse bintu webale mukama gwatajirukuka nengo enabyo julura webale katono mwesigwa tukwebaza kulaba saje nabakazi mukasera kana ko kusesa bogeno kujulurira ensozi ezibadde maso gabwe ate balabe omusana maso gabwe bagene maso nokuangula tukwebaza kulaba nabafe webale kulaba zadde webale kulaba somesa webale kula institutions ezenja uru tukwebaza mukama webale kabaka webale kula Uganda tukwebaza kula kanisa Kristo webale mukama tukwebaza kula mene moja fe yimusa kudobozo mwebase bakocho mwebaliza mugambe mukama webale ompadde ba customer mugambe webale ompadde chokola mugambe webale ompadde chisana amanyi nemve waka nentuka 10 ateka tieronzi zayo webale katono mwesigwa gwali mitarama yanja mugambe mukama nkwebaza wampisa mubangao nonde tapakeno webale kabaka mukwano nkwebaza webale nanyine bwinza gwe yampisa mubanga nnyonyizeri ndigula bantu ne bamementuka ne mukama webale wankuma mukama atole oja kunkumanga nzireka mugame mukama webale omanye biroze birungi byo ina gendi nange mukama ntegedde webale kabaka twayanzize mukama twayanzege ne kurakasera kana ko kusesa yogara kona fe bigamba birungi ebitujja wetuli ebitongera ewalala ebituyimuso kuva wansi okututwala waguru ebisi mune mfufu ebadde mbadamu bwaffe atera nebituteka mu ekintu ekiramu ekinatwala obulamu bwaffe maaso tukwebaza mukama era kasera kano tukateeka mikono jo mukama tuwulira ffe abaddubo yogerera emitima gyaffe yogerera ememe zaffe yogerera emirimu gyaffe yogerera obulamu bwonna obukyuse mu nyira mukama kubanga bagamba nti otuma ekigambo kyo n'otuwonya n'otujja mu kuzikirira kwaffe webale mukama kubanga ekyo gw'okikola weka mu linnya lya Yesu amina twebaza mukama bikula Bayibuli Funanyirwano rutono nnyo tugende maso n'okusesa mulinyira mukama waffe Yesu tugende mu kitabo kya Yeremiya esura 29 olunyiriwa 11 The Book of Jeremiah chapter 29 verse 11 Yeremiya esura 29 The Book of Jeremiah chapter 29 I'm going to read verse 11 Yeremiya 29:11 agamba nti kubanga manyi ebirowoozo byendowooza gye muli bwayogera mukama ebirowoozo eby'emirembe so si bya bubi okubawa ebyomu maaso n'essuubi ey'oluzungu egamba for I know the plans that are for you says the Lord the plans of good but not of evil to prosper you and to give you a future that you hope for mukama tumwebaza kubanga ayina ebirowoozo ebirungi gye tuli bw'omala okumanya nga katonda ayina ebirowoozo ebirungi gy'oli abalala bonna baddemba okulowooza nga bwe baagala katonda bw'abanga amaze okkakasa ebirowoozo by'alina gy'oli abalogo baleke balowooze nga balowooza nti ojja kusiraana abalabe bo baleke balowooze nga balowooza nti tojja kimeekinga katonda bw'agamba nti ebirowoozo byalina gy'oli birungi ekyo kye kigenda okulaba omukisa ekyo kye kigenda okuyita
bayitamu kati nawe kiba kisigadde gyoli ebirozo bibera between three people asooka Katonda kuloza kochi owokubiri gwe weroza kochi owokusatu ababi abalabebo baloza ki kati abalala bonna bali Baleke, gwene Katonda, ebirozo bya mwe, bye bigena okulaba omukisa, musumba mutawe, babera bagamba nti nzera, nsinza kubako kene kolera, era nze bagamba sijja kufumbirwa, era nze bagamba nsinza kolera wano, abalala wapangisa n'edduuka, kyokka abali awo abatena amaduuka ge bapangisa, bagamba nti Land Road muzibu nnyo, wano tuyinza kutundawo, kakati ekibuuzo kyange, be bakupangisa edduuka, oba gwe wapangisa edduuka, kati oli mulala e Land Road. Kati le Land Road ya gambe nti muzibu nnyo ya kupangisa neto jakolerawo kwe gamba bana abalala abali awo abogere bigambo baleke babigambo byabwe era ebe ebirozo byabwe ne Katonda aina plani amanyi nti jakola senti era wasasula sente okule era Katonda akimanyi ogenda kola bonada ku bigambo byabantu abogera kitegeza nti ogenda kusirana nabo bonada ku bigambo byabagama nti tojja kusobola era tojja kusobola ekyo kyoloza ne Katonda kyakulozaako bye bigena okulaba omukisa musumba bangamba nze sijja kuzaala nga baibagaba abaana yakugamba nti tojja kuzaala birowoozo bye Katonda agamba nti muffe temubeere nga mukigumba yadde ekivaamu olubuto mukama bw'aba yalowooza bw'atyo kitegeeza nti abalala baddemu okulowooza nti tolizaala ogenda kuzaala musumba bagamba nti nze sisobola abataasoma tebali nnyanyonyi be bakutwala be balina ennyonyi n'akutambuza watuukako munyonyi ne bakubuuza obuyigirize bwo ennyonyi tebuuza buyigirize Kasitoba ngofunye visa tebagamba nti wasoma kyenkana wa aha era tebuuza nti gwe ate oli wa Karachi enyonye kutwala era tebuuza nti oyambadde biki ojja kutula mu nnyonyi kati Katonda aina ebirozo ebirungi gyoli kati nawe bera n'ebirozo ebirungi gyoli bona agate bibyo n'ebya Katonda omukisanga gulabika kubanga manyi aha tagame nti kubanga tumanyi singa agamba nti tumanyi wandore ha omulalo oyo simweka kasago balina ebirowoozo ayinza okubatanjagaliza Katonda y'amanyi era akwagaliza kubanga manyi ebirowoozo byendowooza ate talina kirowoozo kimu ayina birowoozo ebirowoozo bingi mulimu ebyokugagawaza mulimu ebyokuwa obulamu mulimu ebyokuzaaza mulimu ebyokuzimbira mulimu ebyokuwa entambula mulimu ebyokusomesa abaana mulimu ebyokutambuza akamawanga kwe gamba menye kindeke ki alina ebirowoozo ebirungi gye tuli kati mukwano kwata ebirowoozo bya Mukama ebirungi gattamu ebirowoozo bye birungi ebirowoozo byababi ebibi omanyi omubi tosobola gaba ky'otalina ababi ebirozo bebalina era bibi Katonda omulungi yaina ebirozo ebirungi waneke mikono gyo Katonda ffe twagala okwebaza ebirozo bingi ebyababi ne Mukama oyina ebirozo ebirungi naffe era twerowoozaako bulungi kati tugata ebirozo byaffe Mukama n'ebibi ebyo tuyinako Mukama ebyo ebiba bituukirira muninyereso mwana Katonda omunamu abantu balowoozezza ne batuuka n'okwogera ne bagamba kalooza kajja wano mbu kajja kukola wano toyinza kukolerawo ebirozo byabe nebivaayo ne Mukama obanga gwe watusimbawo Obanga guwa tutekao tugenda kunywera Mukama tugenda kulaba mukisa tugenda kunywezebwa abana bafa Mukama bagenda kubera bamanyi Mukama bagenda kola binene muninyereso mana Katonda mana bagenda kutandika makampuni bagenda kutandika mafactory abana bafa Mukama fe bazadde bafe singa batubulira nti tulooze nnyo tulooleze waguru osanga singa tuliwala nene butuli tebaza Mukama nafa abana bafa Mukama tubakubirizera nga tubakutira atenga tubasabira babere bamanyi Mukama bawa magezi nechisa tusaba Mukama Katonda mwesugwa ebirooze binene byolina era abana bafa Mukama tata bitukirire ebirooze binene byolina Eri baganda bafe ne banyinaffe tata bitukirire ebirowoozo binene byolina eri abantu bona Mukama abalina omubiri Mukama bitukirize nseesamu kulaba baganda bange nseesamu kulaba banyinaze nseesamu kulaba basajja n'abakazi akatonze okubanga oli ku kigaali naye Katonda alina ekirowoozo ekirungi akugire mu transport company mu kigaali ekyo nze okubanga wetika migugu Katonda alina ekirowoozo ekirungi okukuwa kulya company muninyereso mwana Katonda omulamu obere n'agamotoka nga gegashipinga ebintu ekyo Mukama
sora wenzo kuba mukwano gwange ngakati olima kucharo olima charo kucharo inaka kumbiko ogendo olime nimiro kubyalo katona ine chiroto ere chirozo okukujira mu farm nene munyere somana katono mna echo chetu saba echirozo cha katone chinene chitukire mura mubo ebirozo bya katone binene bitukire mura mubo fe munyere somana katono mna tata kabaka kabaka tuja nebirozo fe makama tubye branding ane bibyo makama tata kabaka kabaka let them brand munyere somana katono mna omukaze makama abadaga matana berao mukafunda agaziye bwongo bwe ato mutware wagazi abana bade baroza nti banakoma primary abade baroza nti banakoma mu senior 4 banakoma mu senior 6 makama tato bwongo bwongo gaziwa obatware walanyo munyire somana katono mna tata kabaka kabaka wanu otu tusiza makama chibade chisacho soti media makama wajitandika mabega Mwetandi kira kubusidi ne mukama naba joji tusiza makama atengo chaji gazia mukama tukwe garide yongero gazia edobozi nerienjiri mnyire somana katono mna tata kabaka kabaka na abasajja na abakazi makama abatuliriza akasera kana makama abatava kusoti makama o gazien salo zabwe obakorere binene obakorere bikuru tata tusesa mnyire somana katono mna abasajja na abakazi abade batide makama okore binene tata katono mwesugwa obonge fufrijufu wako tukore binene makama Kubango ene birozo to ina chirozo Bible tegamento ene chirozo o ina birozo makama tata katono mwesugwa abatandika keda bademba tandika birara abatandika business bateka wendala abazimba nyumba bazimba malala munyire somana katono mna abagule takerim bagula mataka malala mukwana wanike mikono jo mugambe katono mwesugwa ntegede ebirozo ina binji jende makama to ina chirozo chim makama ebirozo binje ebyo makama tata nange ompechi samakama bulikasera mvengane ai dia nkorebi nene makama muni nyereso mana katono mna abasajja nabakazi makama abasesa mukudajikeno wa mwana abana babwe mukama tumanga tumanyi katonda agena tukozese binene tusaba makama nga tusesa emini mwanja fa makama tujimusa masogo wandi bango tandikidao kumudara wandi bango tandikidao mukuwera wandi bango tandikidao mubasibo ya usigaro wandi bango tandikidao mukusika chiji wandi bango tandikidao owetika bintu kumutwe mukama ina plani aina ebiroze binji agara kugazize Agara kutwale kuchidako Agara kuimuse Toli meeting abongobo Toli meeting opportunities Mugambe katono mwesigwa Nange nzikiriza Onkoze sebi nene Onkoze sebi amanyi Mukama Okura muna ange Mnyire somana katono mna Kubanga nebiandi kwa begamba Tulibakoza muna we We are co-workers with you In the mighty name of Jesus Nkwekaride mukama Yamba basaja na bakaze mukama Aba inache batandiseo Bayembe katono mwesigwa Aba struggling Abetaga capital Abetaga conduct Abetaga bakerianti Abetaga ba customer mukama tutegulura ogabirire mukama munyire somana katono mna mukwano gazi ya kubongobo mukama achasobolokora okusinga kawo mukama achasobolokora okusinga kwejo achasobolokora ekisingawo mukama mugambe Onkoze binene atonkolere binene ebintu bibiri mukama mbisabye onkozese atonkolere ne baganda banga obasaba mukama ebintu bibiri bibabeko obakolere mukama ato bakozese saba katonda kolere atakukozese akukolere binene era kozese binene munyire somana katonda mna ebyale mabe wamwe waduo binji bebali bayino kukurawo ne batabikora katonda bikozese gwe bayine ebintu binje bibandi bade batandika tebabitandika mukama bikozese gwe wanike mikono jo gwa malidide ngo Mama mukama zendi available ebyale mambe bafu mukama tata binkozese ama factory ama company agayumba amataka esente dollars pounds mukama obugaga bonna obwali ababa bafu mukama ngabe bakabwe basine watabikula nkwegalide mukama tata nkozesa aya available yimuse mikonejo mugambe kabaka bakabaka ndi wano mukama sifa wentandikide sifa kati wendi mukama nabatandikira kubigali kati baina ma company nabatandikira mukama mukupota abatandikira musere mviri abatandikira mukama mukwete kakasasiro mukama ina obututusiza mukama nabasajja nabakazi mukama obavire mukama yimusabaganda bange yimusabanyinaze mukama tata tusaba mentality tendala ekirize binene tusaba mentality tendala ekirize bamanyi mukama tata chiriogerwa nti abasajja obayogera bakiriza katonda bakiriza mukama abakozeseze byamanyi mukama tukozese binene nabanafe mukama obakozese binene munyire somana katonda mna bible egamba toli mute mulimbibwa nimbibwa omuntu nga baroza mtima gwe bwato bafanana abalozo obuntu obutono era mujakora butono abalozo binene katona mwesigwa agena tukozese binene mukama akozese binene wanike mikono jo nebintu obikwate mikono jo ebimse mubanga esimu yo vision book yo budget book yo wanike bintu bwaguru mugambe katona mwesigwa nzenzikiriza katona kule binene
Zikiriza mkama ankoze sebinini Mni nyereso mana katono mna Sifa beba njogerera Sifa beba ndaba Sifa beba nsekerera Sifa beba mpita Nse langirida yogera na kama haku Mugambe mkama Nangirio kore binini Ebintu mine wenyimusiza Connection zange Nangiria connection zi Mni nyereso mana katono mna Abantaba inebe sirina Abamenye besimanyi mba kuhora Bajembura mubu ange Mni nyereso mana katono mna Mpita abantaba chusobura Abantaba kongera kofariu Abantaba mbiyo tamanyi Mkama badete mbura mubu Okus Sesa mukuno mukama kwa connection mnyireso mana katono mna tukore binene ama wanga gaje Uganda nga gaze kusubula nabo baje konga batugende China nga batugende Italy nga batugenda wa nga tugenze kusubula baje Uganda basubule betu naba tukoze mnyireso mana katono mna tunaba guze ebintu byafe atenga tubisabide ebyafe biri kenkizo biri blessed prayed for tubikora ne tubisabira fete tuloga ebyafe bitukwa tubisabira tunaba gama nganti come to Uganda we have blessed products we make them and we pray for them. Mwini nyireso mana katono mna. Echo mkama chikole, era chitole, ama futa gayore. Mwini nyedia Yesu. Chikuweka echo, nange chimbeko, in Jesus' name. Agaro kroko kanamebi gambo mino. Gama ntaya Yesu, mze, yogena manyago, agange mutaye Francis Victor. Gama ntoruarelo, ndoko se, mwini nyedia Yesu. Mkama koze sebi nini. Amina. Tuweba zama mkama kirizo kroko ka, nonye kanisa baro kerewele bagama ntuwaro kose, mkwane za kwa usopre ya kukanalani bubango sobra, wetuli, jangu tusabe kofena mukama ku obujulizo bunene Israel mukama ajukore bulungi Uganda mukama ajwo mukisa tusisinkane nga mukama akoze binene nange nga binkoredde muri nyeri ya Yesu Sesa mu olwalero akomyawo tudinga no lundi